student. Teba zidula mbato na awe. Hii ntukula mbako na awe. Mbato nukufuwa notelela, bakazi teba tula batio. Bakujana bagenyi dala. Bagenyi wano bachara awe. Wangana kwa mbaleta awe, wana uwa. Hii, choga anze si wangi. Bemba anze zina wawo mansi ime mbaleti. Choga nina kwevu za kombo ndeta abantu gulesi. Osivyo otia. Sivyo mbundi sivyo. Sivyo bulonji. Kulika ese. Vuda yo. Biba David. Ha, sajia somye kutu bagulesi. Yeah. Allahumma salli. Omu sajia avuli didi. Oso vidwa nyo, chobo manya. Sigo waganyo kuminda. Agenzi na asomisa kuba asunsu daba kazati. Haba kazi. Wachimani wengkujie wa mwe. Ejana yeri mbigelevi yange. Baba tebacha akuina kwa ya dobu inza bulichimo inze. Kastan kusasura. Cha. Ngatebe banzala. Tebacha akuina kwa ya dakantu kona. Chensara wacho na chidi wa abi. Nebe gamba todda wa mwe. Todda yu. Owe busilamu. Agenzi nadda kubano vano vano vanyambala vubi. Banyambala mini. Acha ngole agambe basinzo kono nensi. Nagamba abakazi betusanga bambaddo obyawa abayito obuyete bono nyensi wowe. Nayenze byo nabiva mudda. Abeta gamba gwe. Abadde asomesa bazambala. Abakazi bambala bobi mu Uganda wano. Be basinzo kuleta ebizibu byo nabyo nabyo nabitulina. Bana bo bolambo batambula bwerere. Ninga te kitufu. Kulesa abana bambala bobi. Aba babiko power. Yera ndebucha kumachane bateja ne bambalanga gwepoti. Instead amukufuna kizivu nechi. Ayi. Binebizi wetu ina mugwanga biva ku bakazi. Echo bado chimanyi. Bono na yagala. Era tayagala tayononeka. Babu ulido bwenzi. Na bakazi benda kule so chimanyi. Umanyi kibinyo mukazo kolo bwenzi. Kuchimanyi. Acha. Oli seka asomesa kutuba. Okomyeo. Hey. Kati ndozo jiro tereza kwe vyo. Domolo biteka ya munda kankomeo. Bwangu chobu kutuso kuleke nyuma angateli kukufuru. Kasto komyeo jiro biteleza tereza. Cheche chukutusiza kuserio. Notukoleke wakanga tekuli kufuru nole kanebi domolo yewe liwe batuba. Pulisira nina biengoba. Nize nino muntu andete debi ntubiange wali. Kati sina budebu akumala ateti galao. Ate ingizo domolo yewe budete bumala. Vanyo inobu zibubu mbuli nakutuwa gela kuchintu chimu kuleka nyumba nganzi gule. Ama zimabaji ya kubebi ntubi yange gwen kugamba nyo. Nero bali bebi ntubi yange. Sima nchori ngamba. Atena wenzijia kaka manjiro. Choga mamunjua mwebi ntubi mubi onabi vionze sina mubi yange. Echo ebibi oleka tobi agala chichukulese wakanga wasami. Kale gwengeli jobi agala kasitoko mieho nkusaba gendo obere wobi kumete babiba na ye. Kufuru wale soji kwese. Chisumuluzo chinonyeza sichiraba. Kati nze nkolentia. Mbundo mfuno budo bugenda mbuli wa munga ntinkula no nyama kufuru. Ngaten naba chala we waka yale saga kwese ndo ozo mpita askali ntisina kufa waka mamba. Wanoguo sibo nsaba sente za rent. Uloza we nasigala we wakanga antude nazijawa. Vani chesagala kwe kuleke nyumba anga nzuguri. Sente za renti ezirimu okubebili mnyumba. Unaba nyumba sasura yaji. Akati gwe mbuza guwa kwa mia wako la mugasochi. Wanji. Oli wanga chivumbe waka. Guno gwe mlundi gwe sembyo kuwa ninga ntilekela oleke wakanga waguri. Tena wepulisira lika kumanyira. Kutubo bado gwana nyongo ojidimu. Na kugambio nini wagani. Wademu semutundu. Semutundu na adema zo diva. Kunga kugame nindani nyamba. Letu kini. Semutundu ya kusingi deju mate na alikole deji. Na wade nino genda. Ndoza wali deda wakosi. Na kuli nze kati nzijule. Hii. Kulese chochibuza na awe. Echi nkome zao. Kuli achami sana. Nse ndesi mga semutundu yangi. Ne okutali bade kule na wandiko mieo. Mpade nsoro kudeshiro. Ngambi kankome omuranchi. Na yenga sinina jula. Fade nina che mkusara. Chichate. Semutundu tuyamaze? Sibia akulia. Tuwakoze juisi? Na mkoze. Vyo kusaba bidala tebili kukulia. Tuwakala nzile wakala nzile wanole lulu na kurona. Neda. Mbale nsaba kuru omukaga. Ngende ndaweko kujaja kalisa. Jaga kudayoke wajaja kalisa. Wakala kula chi? Kudayoko. Okule chi? Uchimai uchanga tuvayo. Uwilo wansangayo. Sidangayo. Rekatu wakala kuna yu uchia chidara.
No yangamba bwentere erambye nali mugambye. Nzireyo mwebaze naye madesidangayo. Waterera te waterera. Naterera. Kati omwagaza ki? Sikirunje muntu kwera guzaraguza. Omukazi bwagende nnyo kunda gwatama. N'omukazi ayagala abasawo buli sawa naye nenta majatama mu gulesi. Ate nga kugayisidangayo. Toddirayo ddala tononayo ki? Kumwebaza. Ntekyetaagisa. Saa kuddamu kiwulya kansubire gwe gusembyeyo gulesi. Naye ate gye wansanga. Si gye wandabira. Nebiggwa nekitegeeza ki? Mbu olina kuddayo buli kaseera. Mwebaze, asiddangayo guno we gugenda osooka. Oyakunkwatamu kiki? Tokisusa nga nkwagaza. Naye nedda. Nzije jja kaliisa ntera omulaba era kwogera naye. Nebiike jja nsubira omulaba. Nja mukwebaliza. Ate omwebaza ebyange, nze byange nawe abimanyiiko. Osinga empewo okulaba. Oza mpota kimanyi nti oli wano? Ayi. Nze empewo si bantu. Ziraba. Nze njagala mwebaze nga nze omuntu. Mpozi. Tugenda apa. Akazi muli bazibu. Ojja kuddawo mu ddiiro otuule. Mpozi oyakuloga bajjawo. Ate nga mbagaza kiba nkoze ekyo. Tugende tubeerewo ffenna babiri. Otuule wali ntuule wali omwebaze nga mpulira tuveeyo. Naye tugende sitiinako. Tokiinako obuzibu? Tugenda tenako. Omwebaze nga wendi. Tugende. Obuzibu kuyinako obuzibu. Jula se mutundu yaffe gwe tweriire. Obadde ontisiza mbadde nga mbobo ogamba ki? Sibyamanyira. Akazi tebavuga myeraguzo. Ne bwaterira sigala azunga kweraguza kweraguza. Omuntu yagirwa abakazi. Kweraguza nafuka kweraguza. Nze okimanyi ebintu ebyanga bigwa bugwi. Omuntu bwankubira essimu naganja ng'ono n'akasente. Sina budde bwakwetawanya mbu nzigala nnyumba oba babba ne babba naawe tonsumbuwa ate. Landi Road tugenda muwa mannyo ondeka okuva ku makya paka kawungeezi nga ntudde golooza ssente n'aziggyawo. N'ebintu bya nandigazizaawo bibyo wabikwese nkukolere ki? Vani, nsaba mukama ne gy'olaga ebintu bikulu. Kati singa tomaze kumala budde ng'oyasaamirirawo. Singa wagenze n'osiba wali twandiyombi. Naawe obudde bw'omazaawo ng'oyimiridde. Singa wagenze n'otereeza ennyumba yo gy'oyagala nga wowe gy'agala oba oyagala gisibako kufulu n'odda wali n'otuula n'ogikuuma. Singa wakikoze. Singa twavuddewo dda. Kati nze sirina budde bwakumala naawe ekirungi gwa sikaali w'ewaka oze. Ate n'ekirala Pulisira. Ebintu bwe bibanga bikusaze, lekera obusungu bwo bunteekako. Okiwulira? Obusungu bukubeere muli mu mutima ate obummalirako. Nze mba nakutunuulidde dda ne ndaba nti gy'ova. Bambi bikusalidde ddala. Naye kisingako nze n'ondeka ne ngenda mu byange. Ompulidde bulungi? Kati genda okuume ewakaawo nga w'owaagala. Vani nga bitera okusala si bwe binsaze naye nsaba Mukama. Ejogenda opakunkana bikusala olwaliro ddengo olina n'ebinuubuli. Bwe nnyongera okutegeeza nti ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye. Omukisa gwange si gwe gugwo. Mulabe naye bambi bikusalidde ddala. Bwe n'otunula buswavu. Toma n'akuwa omuntu ng'oyo munaye obeera naye. Tolina kyakola. Akasatiro basatira